And you be everywhere. C'est bon, Mr. President. Obadde wona abatugana okuyita President. Naye nze nga ndaba bulijjo buli omu gwawuliriramu nti ye President gwayita President. N'omwami w'osobola omutuuma President. Kati naffe tekigaana kumuyita President Kyagulanyi Robert Ssentamu. Sabo Secretary General, Mama Mukyala Zedriga, abakulembeze baffe Mukulu Siraje, Mukulu Kibuuka, abakulembeze baffe mwenna ku mitendera egy'enjawulo, bannakiboga, bannange mwebale kujja, mwebale butatuswaza, mwebale kusiima nkyukakyuka gye tulwanirira. Mwebale kunonda, mwebale kulonda NUP. NUP everywhere. Kati senga kiboga babadde batuyita everywhere. Babadde batuyita everywhere. NUP nga naye balaba ffe everywhere kiboga tuli wala. Naye mukama tumwebaza nti ababadde batuyisa bannakawunde kati be bannakawunde. Mwebale bannakiboga kwerwanako, mwebale kukkiriza nti olweyo olukadde lumanye ensonda z'enju zonna naye terunyiriza. Era Mr. President, nze tuli bato nga bwe batuyita tuli bapya, tubasuubiza okuba nti ennyumba bwe tuba lweyo tuli lupya, tugenda kutukuza, tugenda kukwata sekita ku buli sekita, sekita ku buli sekita, naye nga bwe tuva tukola ki? Tunyiriza, tutukuza. Twagala okutegeeza ssebo nti ebyokulonda byagendanga bw'obiwulidde n'ebirala byali bibi. Kuba bwe twamalira okulonda nga bamaze n'otuwa n'okutulangirira ng'akaseko tetukalina ndowooza abamu mwandaba. Ne bagamba obakkaayo abadde kinga tasanyuse. Naye ng'ebindi ku mutwe biyitirivu, nga bw'otunuulira bizinensi z'abantu ze bayodde mpitirivu, bw'otunuulira abaana abaliko ebiwundu baki bayitirivu. Abamu baafunanga ebiwundu nga babagoba, bakugoba ku piki ne bakuleetera okuvuga endiima, kasi abakulaba ng'okoonye oba muti oba okoze eki nga bagamba aha oyo ekibonerezo kikoze eki. Era ebyo tewali ayagala na byogera, bagamba oyo yeetomeza yekka. Baali bali eyo niyetomeza yekka, ezo sitole nazo mpitirivu tezoogerwa. So akalulu we twakamaliranga ebyo byonna bikuli mu mutwe, abasire nga bayitirivu, kale nga tosobola bulungi kukola ki? Kusanyuka. Era n'okujaguza nti tuwangudde, nze nga Kaaya Christina Nakimwero nali sikisobola okusookera ddala nga tuwulira nti President muwambe, kale nga byobyo byonna bitugaana okukola ki? Okusanyuka. Naye bwe twogerera tugenda tudda mpola mpola, newankubadde ng'essuubi lyaffe lituli mu kulaba nti Robert Kyagulanyi Ssentamu ye President wa Uganda. Era ssebo President, tweyanziza okutuwa omukisa guno okujja. Bannakiboga babadde baguyaayaanira dda, naye nange nga ndaba ebigenda mu maaso biki biyitirivu. Bannange bannakiboga tubajjukiza nti ekyamazima tuwabaawo ekitubika akatambala ku maaso, twagala tulwanirire obuwanguzi bwaffe bwe twafunanga ennaku z'omwezi 14 January. Waliwo ebijjajja ne birabika ng'ebigendo otujja ku mulamwa, ogwo mulamwa munene. Mission 2021 teyagwa na ki? Na kulonda kwokka, wabula n'ebintu ebirala bingi. Naye ng'omutu omukulu kulaba nti ekyennyanja ekyonoonesa ekyensuti n'ekya wakati omutwe guba gwavunda dda, tetwetaaga kigula, baleme kubakola ki? Kubabuzaabuza. Ekirala twagala mwenna, bantu bangi abavuddeyo nga mumbuulira abaana baffe abali mu kubonaabona, abamu baabasiba n'obbasiba, naye mutya n'okuvaayo tubuulira. Bannange muveeyo mukole ki? Mutubuulire. Abalala bakyali mu kkooti, bondi zifuuse bondi, bondi zifuuse bondi,
Omuwendo gwa bondi eteka ya feria Uganda elisala esente za bondi tezinaba kugerekebwa. Ekiri mu makoti kika we bagamba ensanvu, we bagamba atano, we bagamba akakadde, byonna biri awo. So n'abali ku bondi naffe tetunaba kutereera bondi mpiti. Aha, era mukama wange twagala tuteseteese okukyala okugenda e Masindi ku prison y'e Masindi. Abantu baffe bangi bali eyo tebaliko abamanyi nti na gye bali. Bwe tunaateekayo nze feesi yange oba oliawo n'emu ku yammwe abaana baffe abo bajja kuvaayo batubuulire nti ze bandeetera kino naye kati we twogerera baabagaana n'okwogera nti gye wajjira kino. Era tugenda genda e Masindi bajja kuba basobola okuvaayo. Ekirala ssebo bannakiboga bandyagadde twongere mmaaso n'okunywera wansi. Tukusaba otuweeyo otegekeyo olukyala naddala ku lunaku lw'eŋŋenda okujaguza mu disitulikiti. Tusaba otuweeyo olukyala bano busammambiro mu butuufu bano be bakulembeze bannumpu mu kiboga. Abalala be bakulembera basigaddeyo kubanga namba yandibadde nnene nnyo ate wano n'otakola ki netutagyawo oboolyawo. Naye tukusuubiza era tukusaba tujja kukwaniriza bw'onoobozze mu disitulikiti yaffe. Kaakati nga bwe bakulambulidde tulina abakulembeze okuviira ddala buli muluka n'ebyalo, tulina abakyapersons, tulina n'enkiiko eza subcounties amagombolola. Naye okusingira ddala era twebaze abakyala, naye mukyala ng'oli wano oli kansala ku nupu nga wayitamu, muyimirireko abakyala abaayitamu. Abakyala bano abaayitamu bakola omulimu munene nnyo kubanga ffe abakyala tukubwa emirundi ebiri. Gavumenti tekwagaliza ojje ku nupu ate abamu n'abaami baffe tebatwagaliza tukole ki tujje ku nupu. So ffe twakuba dabo kalati paka ne tuyitawo. So abakyala mwebale nnyo mwebalire ddala abaakola ki abaayitamu. Naye tulina ebyetaago ffe nga disitulikiti. Njagala ssebo pulezidenti omanye Kiboga y'emu ku disitulikiti ezirina amawanga amangi. Era ffe buli lulimi lwonna maama mukyala Zedwiga bw'onojja tulina ekitundu eky'abantu aboogera olulimi lwo bulungi nnyo. Ab'ebukomero temukimanyi? Mu nguvu mumanyiyo. Kati ffe buli ggwanga lyonna gye liri mu kiboga. So ewaffe olw'amawanga ago amangi abamu bagenda ne beerabira nti oba tuli ludda wa oba tuli singo. Naye neebaza abakulembedde ekitiibwa kya Buganda kubanga ffenna abava wano tuva mu kiboga erigwa mu ki mu singo. Mu Buganda bateekateeka oluwalo amagombolola ag'enjawulo ne gakola ki ne gagenda ewa Ssaabasajja. Tusaba ne National Unity Platform eteeketeeke oluwalo lwa nuupu nga buli disitulikiti emanyi nti guno omwezi bwe tujja okugenda era ne tuweebwa n'ennaku ezo era ne kalenda n'efulumizibwa ne tuba nga tukola okweteekateeka okumala ne tumanya nti ku luli twaleeta bakadde, ku luno bavubuka, ku luno ne tweteekateeka bulungi. Ssebo ekibiina kyaffe tukyagala nnyo era kirina okuyimirirawo mu linnya erya Yesu. Kakati ng'ojje ensonga y'amawanga tulina abaazirwanako. Abaazirwanako twalina enkambi yaabwe era gwe najjeeyo mu ntebe ye yalinga afuba kulaba nti amawulire agabakwatako tegafuluma. Mbasaba bannamawulire abali wano mukifulumye kino. Abaazirwanako ffe tubadde tuzze nga tulina emmere, tuli banene tusobola okweriisa naye bo mu 86 bajja n'emmere tebalina. Abantu baffe bannakiboga abaabawa muwogo lumonde bamubangiriza emyaka 3-5 na guno gwaka tebasasulwanga. Covid bwe yatuuka bateekawo ebimotoka, abadde ne bukomero mulinnye kino, abadde ekiboga mulinnye kino. Waliwo abava mu nsozi awe bayita e Kasejjere babagamba mu ensozi muzirinyise bigere. Naye abakadde abo nga baluddewo awo twazikawo n'abakadde 5 baafiira mu nkambi baabeeranga ku kisaawe kye bayita ekitagenda mu Lwamata. Abantu abo bakwagala nnyo bagamba nti aha kakati ndowooza nga Pulezidenti Museveni ebyokutusasula bye bimulemye ndowooza katuwagire mukulu Kyagulanyi Robert Sentamu y'anaatuyamba y'anaatuzza emiki emitima. So abantu abo
issue eyo nene nnyo ewaffe ekirala ffe tuli mu kato korido kato korido esoomoozebwa ensonga y'amazzi n'ensonga y'entambula abali wansi eno mu flat area oba mu lukoola basanga obuzibu nti ebifo ebyo byegamamu nnyo amazzi naye ate tegabeerera ate bwe tutuuka mu kyeya ate byebisinga obutaba na mazzi naye entambula n'egootaanirayo nnyo nnyo kakati ate abalala abali mu nsozi ng'emuwanga nakasozi abo nabo tulina ensozi nga ziriko n'amayinja kale era entambula n'okuddaabiriza enguudo kutusitawaanya nnyo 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 so ebizibu by'entambula ebizibu by'amazzi mu lukoola bizibu nnyo ekikulu ekirala kyekyobutale bwaki bw'ebirime obutale bw'ebirime tuli bubi nnyo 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 abantu bafuba okulima buli muntu bamusindika genda mu bulimi naye ebiddako ng'omaze okulima teryayagala kumanya tulina essuubi gavumenti ya pulezidenti wa Robert Kyagulanyi Ssentamu ejja kusoosowaza ensonga y'obutale bw'ebirime era nsaba okijjukire ekyo kakati kasooli kakati tumugula ku nnusu mmeka bwe twabazizza emwanyiza nnusu mmeka omuntu weetaaga endebe z'ebijanjaalo ssatu okugula ekiro y'ennyama bannanga ebintu si byangu ekirala tulina abavubuka era bangi abavubuka abo abangi abatalina mirimu babagamba mukole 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 naye batujerega n'otujerega bwe tuba nga tulina bye tusaba ebyaffe ebitukwatako bakubuuza waliwo ng'olutalo lukwaza olwa 1986 kakati ekintu ekyo tekikussa confidence okusaba oba okubanja ebikukwatako so embeera eyo ey'okutujuliza waliwa abamu twali mu mbuto z'abannyaffe abalala twali tetwaliwo naye okubaako ky'oggusa olina kubeera nga waliyo mu lutalo oba ng'olina akakwate ku mulwanyi ensonga eyo etuzza nnyo emabega era okutwaliza wamu abavubuka abaffe ne baba nga tebalina kyakukola ki kyakukola olulala bwe tunaafuna obudde obusingawo tujja kuba tutambula mu kiboga district nga district yo kubanga ffe waffe gwe wasinga era bannange abantu nga tumaliriza nsaba abantu mwenna abalina abaakosebwa okulonda kuno mwongere okutulipootingira tuli mu kukuŋŋaanya obubakuŋŋaanya tulabe engeri gye tubayambamu tulina okulabika nga twekunga bulungi wakyalimuko omutima olumu omugamba nti wano kandabe kaaya wano kandabe gundi nsaba ba National Unity Platform tunywere ekibira kikubira ki kakati yemmwe emiti gya nnuupu era mu abakulembeze yemmwe emiti emito egikola ki egigumiza ekibira tusaba tubeere kimu tugenda bakulembera bulungi era mu maaso gammwe ne mu maaso ga pulezidenti wange nze sigenda bali amulukwe n'omulundi n'ogumu babadde bampita minisiteri y'omatiriyo n'okutukulirira kungi nnyo naye nga mbagamba nze obwa minisita mbwagala mu gavumenti ya pulezidenti Robert Kyagulanyi Ssentamu kubanga ndi munnabyabutonde mukukutivu mu nsonga z'enkyukakyuka y'obudde era mbadde nnyambako mu Parliamentary Forum on Climate Change gye mbadde nkoleramu so nsuubira nti tugenda kubeera beesimbu gye muli ate tusaba twongere okunywera mwebale nnyo mwebalire ddala okujja n'okukkiriza nti omukulu bwe yatuwadde olukusa mwalukwatiddewo tujja tuliteekateeka y'omulundi omulala ate omwaka ogujja buli mwaka kiboga tulina okuleeta oluwalo buli mwaka kiboga tulina okuleeta oluwalo ssebo tukusuubiza nti ffe obwavu tebujja tujja ku mulamwa obwavu tebwatujje ku mulama era tebujja kukola ki butujja ku mulamwa tugenda kubeera nga tunywedde ate tweyongere okugumyaŋŋana tukwatagana mwebale nnyo mwebalire ddala n'olulala tujja kwogereganya omukama katonda abakuume ate atukuumire ne pulezidenti waffe n'olukiiko lwonna olukulembera NUP babeere n'obulamu obutalikoma kanjogere bwekyo People power, our power, NUP, everywhere, NUP. Everybody, everybody did that.
Kweyanziza honorable, kweyanzege. Mugo miene nkuba? Kibo gamba nyoko, okeme nkuba? Mwede, mugende mu discuss. Kale, Reba yegete kubantu bafabamu, kitundu ye kiboga, abakwatibwa. Pulirantu waliyo naba wambibwa. Abamu babasubiza. Nechiboga drone zituka yo. Okay. Kakati banangi, buli amanyiti waliyo muntu yabuzibwawo na ti information tujiwe honorable. Tumuloji tukusako. Tumulo kule kisoboka abantu bafe. Tumaruane kukubanga. Tumaina musango. Kwa gala chagula nisi musango bana. Bateka uo bululu. Uliomua wakile kwa agalo kuwadira. Takati poteka wakalo. No gama habu. Uliomua wakile kwa agalo kuwadira. Takati no sango li amba de t-shirt. Eliko. Echifana nita Bobby Wine. Keno muamba. Echo chiba cha budawa. Chiba cha. Chiba So, abemuma nibo na, haba wambidwa na chi, mbatubu ulileko, sovula atokobelela ensonga zino. Tuina ba nafe, bote baba chiboga, na ye, nga wemba gami itabandu bafe nafe zino, haba wambidwa na chi, edatu zenga, haba ntuma, tubalaga, EDNC, families, ezenja ulo, gazibu ulileku wanga, kubanga bantu bafe, tuwaka na tusikarenga, tubabanja. Katubanja, tibu habura nebane, abantu bafe. Ntibuli kakisa konna tetufuna nga tukunganya nga banopu oba tufunya